Denny's room, where untold story is revealed. These fools took themselves to court. These thieves, they took themselves to court. Kamwe wabire, kamwe sule munyanja, kamwe tuare guru, nemo munagende Kongo, ube juba, baje kuma wano, tuja kuba damu. Museveni ebyo bye bimu nkyayisa nti byayogera si byakola esala gye tusaba ayi Mukama Katonda omutujirawo bi obubbi muno mu Uganda temukyali mu nguzi. Don't be fooled. Mu Uganda temuli nguzi, bantu balutinze gwanga beyond repair. We are extremely puzzled by the conduct of the speaker, extremely puzzled, and indeed we have brought it to her attention. We have shown her the paragraphs. Wewe na agena mansi nokube na ngongo bedera kumukutu gino gwa Beyond the Newsroom. Wakola cha mwendo mungi nyo. Atela webali nyo, webali dedale. Bibi ogena mansi nokube na ngongo tusa kengaro. Aila jogenzi mansi nokube na ngongo okora. Yon no mbitundu bie guange vienja ulo josinzi ogena mansi nokube na ngongo. Raba video eno. Atela mwetukule tida ensonge zenja ulo nzede ni. Agena mansi nokube na ngongo kuweleza kumukutu guno. Nokutu sako ensonga. Ngabazi basi gena mansi nokube na ngongo zita mbula mguanga liyati Uganda. Atela nemusi yono kutualiza wa mkasta. Chivanga chikuwa tagana kumaulide. Kakati no, omobaka Theodore Sechikubo nga ea omamomu tuwe kunsonga suge na maso na okubeda nga ateka HTSO obanga kunganya emikono ejireta HTSO HGMBA Commissioner bano obwesige Mathias Mpuuga Nsamba wetuogelira kakati ate ebya bwe sibirunji ya dakamu nake dagala onono mazoge na maso na okubeda nga kunya H1Diko nga yanu kule H1Diko cha speaker Anetanita Mong chevada musindike denga mugambe nsonge yo si agena maso na okubeda nga etwalibwa ku floor ya parliament kutesebwa ko oluvannyuma lwa koti ogena maso na okubeda nga ewa ensala yayo ku musango guno. Kakati no ye omubaka amanyikidwa nga Erioni Yoke Adria avuddeyo no mwana watu nakawanga mulanagamba these fools abasirusiru bano nebye bagenze maso na okubeda nga batwala mu koti koteka omulamuzi bajikaji hakuwa jutuka site tugena kukiriza ate mbeira zinogena masu na ukubiranga mtu susako obusiru shiru abwa mwe basaji amivure atabuso na gamba yebuli chichecha guwao kufaru ya sala uo agene masu na ukubiranga wagira government ya kunatenga President Museveni tamulabi yeo irono esala jasabida abantu ba wagira abasabida bintu bitali bidonji ya dakamu nake dagara mungeri ya njagala onzikirize ngene maso na okubira nga nkwa video eno tutandikire waneno wabula soko jimpeleka like etamblide dale tuke kuoyo mlale yandi ya gado gena maso na okubira nga ajifuna kamwe wabire kamwe sule munyanja kamwe tuare guru nemo munagende Kongo ube juba baje kuma wano tuja kuba damu walimbaka ngaba ya detukulonda chalteka tukutu tukulonze kubiri za parliament ngo sinzira ku mateeka ne semateeka so sigwe kwetera ubi byo obaba no bakinywi obaba mukwano nyo yita parliament yetule oleme kubera n'abana n'ebyana mubaka Theodore Sechikubo onono nga ye yawomamu omutwe mugena maso n'okubera nga ayanjula ensonga eno mu bantu agamba nti ababaka bano baye ko mama ne bagenda wamone speaker ogena maso nokubira nga bale mesa censorship ogena maso nokubira nga ekolebwa mu parliament baneno baga manti omulamuzi eyasaze omusango guno tatekedwako tiyalina nampa jona je yayimiriramu nga alemereddwa ogena maso nokubira nga agoberera mateeka ago nga bwe gaino ogena maso nokubira nga gagoberewa aga parliament kakati no bano chineno techiba malide banu kudde speaker Anetanita Mong nebamugamba nti nedda mama wacha wewe nedda kankwe video eno ogere maso nokubira nga ensongo zetegereza ere baluwa yetu maze okujiddamu netumugamba nti baluwa ye byeyogera tetukanya nabyo tunulira mateeka kigagamba ebaluwa tumaze okujimukwanga tetuyina kyake tulindirira tusubira atuze parliament tebajja kuguma zambiro tubalaba kamwe wabire kamwe sule munyanja kamwe tuare guru nebo munagende Kongo ube juba baje kuma wano tujja kuba damu
njagala kujukiza gwata na ba subscribing nga kusaba soko subscribing ate tugene mas na kubiranga ensonga tuzitambuza fena abutelevu nyo nyini dala kakati no omubaka amanyikidwa nga Erioni Odria afudeyo nagena mas na kubiranga yeka namla ne yekumamu ogutaka onono wano wasinziride nagena mas na kubiranga ategeza ngabu agenda maso no kubiranga tibagenda kubiranga wakirisiganya na kusala kwa speaker Anita Monk oteka umumiuka we Thomas Tayewa echo goba echitesho chawe echo kubiranga waku nkumuna ababaka waneno omukono mochibia. They have started getting compromised by forces from this parliament. This ruling here, we call upon the Chief Justice to review it, whether it's genuine or not. These fools took themselves to court. These thieves, they took themselves to court, created their own case, and it was passed in their favor. This ruling has nothing to do with our petition. It has nothing to do with our petition. Our petition was on grounds provided by the rules of procedure of parliament, Rule 110. And also, and our petition has other grounds. We are not looking at the service award alone. We are looking at issues of misconduct. What are these issues? Commissioners giving themselves illegal trips with their spouses. Somebody is going away for a trip, benchmarking trip for 30 days, which is not there in actual sense. Katikuba de guchari we gucho. Yes, msajja mkulu amekidwanga Honorable Sechikubo olwawe miyaga. Afuteyo nagena maso nokubiranga awandika ekiwandiko ekigenze maso nokubiranga kidibwamu. Ekiwandiiko speaker kibadde bakoze ekyobutakkiriza kugenda maaso na kubeera nga basensinga ababaka bana agambye nti nga baba sensoringa agambye nti ffe ekyaffe kye tulwanirira kwe kubeera nti ababaka bano badde bagenda maaso n'okubeera nga beegabira ensimbi y'omuwoomusolo nga kwotadde n'okweteekako eŋŋendo ze Bulaaya ze batagenze maaso na kubeera nga batambula ng'era nti buli lunaku bano badde basaasanya dola eziri mu 7 n'okwambuka waggulu nga bazisaasanya buli lunaku kyagamba nti kubeera kutyoboola na kugenda maaso na kubeera nga basaasanya ensimbi y'omuwoomusolo etaliiko balirirwe ate ng'ensimbi eno bagitwala mu bumenyi bw'amateeka. Obukodyo buno buno obukodyo bwa syndicate ya UPC. UPC ya ino obukodyo 99. Speaker, parliament ajirunga minga sinzira ku mateeka ne semateeka bifuga semateeka. Nolwekyo ebbaluwa eje yawandise tujizimula tujigana teriyo kubanga bojawo service award bakomisana tubakuvunana emisango ebirala gye tumenye ejiba kwatako bagezezzaako bewabidde mu kkooti ebyo byonna bya pa titujja kukkiriza kutujja kumulamwa ani abawabira ani abawako obujulizi ani abawozesa. Kakati nno ye musajja mukulu basajja mivule avudde mu mbeera n'agenda maaso n'okubeera ng'akolimira President Museveni kw'oteeka bwagizi bw'ekibiina kya National Unity Platform ne PLU ng'agamba nti mmwe temumuyambyeko wadde akamu n'akeddagala oluvannyuma lw'okubeera nga bayirawo omubiri ky'ova olaba abantu bafa nga bali so depressed ng'ate babakyaye nnyo mu bulamu. Kakati nno mivule agamba ne bwe munzita lwakiri ddibasanga ku mulyango gw'eggulu ne mbakolimira. Museveni ebyo bye bimunkyayisa nti byayogera si byakola esala gye tusaba ayi Mukama Katonda omutuggirawo ddi tetukyalina kutya ne bwanatuwa nziragamba dda nti bwayiwa omusaayi gwange bayinza n'okikola mmanyi obudde bwonna naye mbalindidde ku mulyango wali mbalindidde ku mulyango gw'eggulu awo malayika waali bakwatira n'agamba nti ggwe sigwe watulugunya nga abantu enalufenya n'akwata bw'ati n'akasuka mu muliro ate ggwe sigwe watondawo safe houses mu Uganda abantu gye baabakubiranga ensibo ne zaabika embirisi ne bazimenya n'asula mu muliro mmalindidde awo mutukole bemwagala nenaffe tubalinze wali akaseera abasiraamu kebayita ak'ekyama tulina olunaku tuyita judgment day olunaku lw'omusango nga ggwe sigwe wayavuwasa bannayuganda n'asula mu muliro nga biworomera eyo so temubatya kubanga nabo mujja kulaba mu ggulu bamalayika nga bakwata bukwasi bati
wali wa itachi generali chi umuliro ate gogundi gwe na gogwe ate orogundi gwe kati ya mifurendo biwade bichari yao Franka Gashumba gamba nti gwanga lineno abantu abali kulembera bagenzi masu no kubela nga baliba okubilitu usakusa elio kubela nga telicha sola na kuburu wa kudangulo agamba nti enguzi teyimiride uwa mchitundu chimuchoka oba parlamenti yoka wabula Republic Office ejudemu enguzi elanga enguzeno webaya kumalibu wao omonti yeta gogena manso no kubela nga akula chetu andise heart surgery kugwanga Uganda kubanga enguze fusenzali danwa obubi muna mu Uganda timuchi alimunguzi don't be fooled mu Uganda timulinguzi bantu baluti nze gwanga beyond repair alimukubba yes nyinabye mpulira batumba avunga bagamabu ngochi chakolebwa mu mateka nonsense nape side mu South Africa lyali teka Franka Gashumba ebyo no byebemu kwebya bigambo byebyagenze maso nokubera nga yogera kakati no gubadde guchi alibwe gutyo ate ye omubaka Theodore Sechikubo nagamba si wa kusamu kono wagena maso nokubera nga alwanirira ekyo kyala banti Sechikubo ekyo kubera nga alwanirira dembe lya munna Uganda n'ensimbi yomewe womusoro. As the speaker's decision depicts her as someone who is shielding the corrupt, we are extremely puzzled by the conduct of the speaker. Extremely puzzled. And indeed we have brought it to her attention. We have shown her the paragraphs. Whereas paragraph 1, 2, 3, 4 can be attributed to the service award. But look at paragraph 5, 6, 7, 8, 9, 10. They are raising different grounds. The question of res judicata as raised in the speaker's letter. We say this cannot apply because our intention is not to put the question of service award back to try to examine it on its merits. We have left that court. So we are not turning ourselves into some judicial body, parliament. We are not a court of law to say that once a matter has been determined by a competent court, we intend to open it again for scrutiny. We are saying no. We are leaving that matter aside, but please look at these other issues that were not covered. Hakati no ebili mu FDC tebiwomye nakabulurwera nga wetwogerero naku olwalero tugamba rest in peace FDC olwensonga nti Dr. Kizza Besigye kuteko mubaka Ssemujunganda ne omulodi Elias Lukwago bano basaze ugenda mu mateeka n'okubeera nga baggalawo ekitebe eba ekibiina kya FDC era nga bano bateeseteese okubeera nga batandikawo ekibiina ekirala kakati wenjogerera wana ab'ekibinja ekisangibwa e Katonga bebo ate nga ab'ekibinja ekyennajjana nkumbi okuli Dr. Amriat bafuddeyo ne bategeeza nti bo akasankewe kabanga kakulemu okumaanya tebajja kulemererwa era teri FDC giraga bo we bali nnyo nnyini ddala Besigye ne banne nti bali ku byawe kansooke nkuwe ku bino olabe biki ebyagenda maaso n'okubeera nga bitabula abasajja baneeno okutuuka ku ssaawa eno nga tebakyakolagana nga buli omu alima muluzise ne munne yagamba yabula Dr. Besigye nti yewe mwoli okimanyi nti jaka bagenda kulaba omukulu na beki nagamba ti simanyi nti yeye bagenda kunaku kale dokita nabuuza jaka nti kituufu nti egwe mweti mwagendako ewa Museveni naga nedda nakireka nakita nze naali ate ne poa nga tuli mukunywa chaye kwe enyama eti ku Capital Shoppers engamba poa jaka yagenda kulaba Museveni yakubulirako agwa nedda sisobola tambula kwa tisa tasobola ningamba nekubira jaka ningamba nekubira jaka nafunye story papa wagenda Museveni no ani akubula nti nkima kituufu babe anda kale jangu lwogere nengende wowe nambula nti yes yagenda kubala kulaba Museveni naye ka ne dokita naye namugamba nti yagenda kulaba Museveni eyo timu byenjogera si byabulimba bituufu kubanga he told me kubanga nawuliranga kyaga kikoba admi akigwa kigwamba awa Dr. Besigye so ekiri najja nankumbi abo bakulembeze baagala FDC eve ku byokulwana ebyokulwanira muna Uganda
FDC gende efune emirimu FDC bere MP FDC fune sente za government ba kuthuru MP tugenda rawe tuto ebizubu byetulaba mu FDC honorable okusunza kubyonnyonnyola bila bika bisinga kuku byetumanyi mumanye nyo bitono mama okubanga olusimbulante awo bino lwaki bino byabadde joneda ebibadde okuva naye nga abantu bakulu mwogera mpolapola naye ekirala ewali enjawulo nnyonnyonnyo abo abenajja nankumbi kati tebaagala okolagana wala n'ebibiina ebirala bya opposition tebaagala banuupu tebaagala bani tebaagala nitufemala aba FDC tosobola kulwanyisa Museveni mu byakalulu ng'oluweeka Beyond the Newsroom gwe mkoto kugamba nti ZDN yagera mwansi nakwera nga nkutuusako emboozi ez'enjawulo langa naffe ku simu zaffe weziryawo ku screen Sheikh Ashraf Dembe musomi wa dua gwe yagala ogenda mwansi nakwera nga bakuyamba ku bizibu ebyenjawulo ebikutawaanya kye ky'okuddamu gy'oli agendagenda mwansi nakwera nga akuyamba butereevu nnyo nnyini ddala mwebale kubeera nga mutugoberera ate buli mboozi kye tugenda mwansi nakwera nga mutusaayo nga mugigoberera sharing a video eno gilaiking ate gwe atannaba twegattako mu butongole nkusaba n'obuwombeefu obw'ekika ekyawaggulu agenda mansi n'okubeera nga osubscribing tusobole okubeera nga tutambuza ensonga bulungi nnyo nnyini ddala mbaagaliza bye munjagaliza tusisinkane mu vidiyo yaffe eddako mbasibudde Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.